Yo muyimbi, chosen bloody. Avudeyo na gamba anti, Akyanonya oyo mukyala omutufu, gwalina okuwangala naye obulamu bwe bwonna. Ono nno chosen bloody nga muyimbi, atangazizza ensonga lwaki tannaba kuwasa. Era ng'ono yagambye nti tayagala kwanguwa nnyo kuwasa. Kubanga oyinza okwanguwa okuwasa ate obufumbo ne buggwawo mu wiikisi bbiri oluvannyuma lw'okuba nti patana gw'oli naye tewamwetegereza bulungi. Kale ono ategeezezza nti ayagala okusetolinga down n'omuntu amuwa ekitiibwa, omuntu amwagala era ng'omuntu oyo mwetegefu okumala naye obulamu bwe bwonna. Ono yagambye nti ajja kufumbirwa oba ajja kuwasa mu kaseera akatuufu nga katuuse. Era ng'afunye omuntu oyo omutuufu, omuntu oyo gwe yeesiga nti omuntu oyo ajja nnamwanjula eri bafaani be. Naye ng'essaawa zino tali mu bwangu bwa kuwasa kubanga tayagala bufumbo okuggwawo mu wiiki bbiri mwezi gumu ate afuuke ekyokusekererwa. Ono nno gye buvuddeko baali baamulinkinga ku winnwagi wabula nga bino yavaayo n'abyegaana n'ategeeza nti tayagalangako winnwagi. Nyongera okutegeeza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell ate n'osobola okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lwe tuteekayo video. Musibe bulungi, mweraba.